bana gwo mulimu gwa wabawo nsaba gusomera wa kubanga ekibayita money bits gonza omukuru awulira ssente z'alina tezimuganya kutuula ku ttaka yeetaaga kusitulambu situzi naye akazitowa kuona oba omusana banga azitowereddwa ono ali saidi ze naye akazitowa omukulu kale naye funa ssente weyagale kiyensonga lwaki kugamba nti zuukuka genda okole ssente bw'omala okukola ssente joga buli kiri buli kikulinaanye buli kikuyitako buli kikusala mu maaso kijoge kubanga akoze ssente ate kizibu okujoga alina ssente era ojoga atalina ogwo muze gw'okufuna ssente mutandika okufuuka abalungi eri abantu y'ensonga lwaki ensi ekyalimu abaavu funa ssente joga buli kiramu ebanagamba nti bigusibwa so funa ssente olwo nebanaabaazifunako nezibaggwako abakuwe n'ekizampa baani be bajoga oba n'oyo atazirina akubuulire yajoganye ezzaomubula kola ssente joga abantu abamu ekituwaliriza okukola nga luwo abatujoga nga mutima mulyogamba naye kanzu kola nanga ngende mujoge kakati gy'okoma okubeera omulungi ng'omaze okufuna ssente gwasiba banno mu bwavu zifuna okole ng'omwami oyo soka omunzirize katono zifuna obe ng'omwami oyo tuuka mu bbaala gamba njagala kuspendinga ssente zange naye mpulira siri mu muddu zituula ku fulo munfunire entebe n'abagisitula ivan olaba otya joga funa ssente gamba nti bruka yange ina naba mineral water funa boxi zitumye ziyiwe mugundi vote badde awo bakunyumyeko siyasa zifuna ssente ezijja bbaggwako nabo babubuze mwe mwazisipendingirawo bbaggwako boolina jjajjawo yazikola watu nezimuggwako ekyo kyebayita ssente so njogera bbanga ate mbabuuzako amakya gonnakolero mwasize mutya kansube nti muli bulungi tuba tuyingiddewo n'olutambula ate okusobola kubanga tukubuulira ebifwa mu entertainment industry twavudde eri mu current affairs netubuulira ebyafudde mumawulire netukuwa ebivudde mu byemizannyo tufudde mupifu mutamuebyobulamu mu nsi ey'omukwano tubikuwadde naawe tuba tuyingira mu entertainment naye nga sinatuuka waawo banaffe abatutabula party services bakyatunda ttaka enansa nakusitejeyo ku masitowa gy'obasanga bagamba nti genda wefune poti enteeketeeka obulungi ezirimu amasanyalaze amakubo n'amazzi tutabula basangibwawo nno nansana bw'otuuka enansana waliwo katale kalimu kalamu